Sa olona kolwa jo omukulu gwe bayita Mudra yasobodde okubate yafunye management ya mpya banafe bayita Masrobs events bebasobodde okubate nga bamusayinize bagenda muyambako kumutambuza endongo ye omukulu ono abadde atambula n'endongo naye ng'afuna okusoomoozebwa naddala mu kubate ng'atambuza music agamba nti up country endongo ebadde tetuuka bulungi ng'esinga kutambulira mu mabaala n'okutambulira awo mu kibuga Kampala kati omukulu Mudra we yafunye ku banafe aba Masrobs events bagamba nti enteekateeka eno endongo oba oli awo egenda kubate nga yeeyongerako mu nteekateeka y'emu Mudra olw'ensonga nti alina enteekateeka kubate nga bakubamu ekivulu anytime agamba nti abakulu bano bajja muyambako nga bomanyi nti emirimu giba mingi kati yeesunga okubate nga abalaba mu kivulu gyagenda okubate nga bayita kati kwe kubate yafunye management empya gyagenda okubate nga atambula nayo omukulu ono atugamba nti press conference ona kulwajo bwe yabadde n'abakulu bano ne yongera okwebaza management zona zentambuddeko nazo okuva emabega n'okutuuka okwebaza management ya Mashrob atenga Mashrob events strong company okubeera ng'ennyaniriza okubeera nga ndi nabo olwaleero kyabaliza katonda kubanga agaye wange galuma ennyama united we stand divided we fall. I believe so. Because first of all, Mashrob ina capabilities za mani well. Ambade muyimbi before nga nina wendi mu industry. Na nina mwenji for muyimbi. Na yesu vina chukwata gana ku atena basi gade. Na yate nukwata gana ku ne Mashrob. Chigina kubela nga chini nawe mjenja wa jisikulachi. Jechongela o, jechiteka o. Mashrob, first of all, talking about Mashrob, also tunula nolaba. First of all, many artists bano nyawe bakolera ebintu byabwe. Kisija kwogera nnyo ku attributes za Mashrob. Ye mukulu oyo gwe bayita Mudra ng'annyonnyola ku nsonga za kampani gy'egasseeko eya Mashrobs events abagenda okubate bamuyambako bategesi ba bivulu nno. Bali mu music balina events company bategeka ebivulu ebinene. Baina studio byonna bali mu entertainment webityo mu nsonga ze bazitambuliza omukulu ono mweyegatiddeko kubayita Mudra agamba nti endonga eno contractinga bweri egenda kuba yamaanyi nnyo career emukyala mufumu bana bagenda okunyambamu oyo nandibirese byamunda okunyambamu si buli kimu actually si bingi naye nga tebigenda kunyambako ku expose a lot of myself lifestyle obusobozi bwange bajja kunyambako ku bintu ebyenjawulo kale omuyimbi byeyetaaga okugenda ki maaso naye nga contract yo eri fiti talina temuli makuli there is no overturning bukiri awo mbuki that's why wombuziza ata DCM ki abe like there is nothing like okitegedde ye mukulu oyo Mudra era agamba nti enteekateeka yonna budde bonna ekivulu kijja abakulu bano oba oli awo tulabe njagala this year but it's going to depend ngaomanyi ebifo timing bantu bameka bayinayo d ekintu ky'omuntu oba okyagala kibeere kinaye nga I presume so I think ejja beranga gyeri concert inshallah omwaka guno si yemu ku nsonga lwaki mbajoe ninze nedda yadde nga tebalina obusobozi bukola era ne ku byaki bya concert it's not nowhere the reason why I joined them. The reason I joined them is to enhance my position mu industry. That's what I want. Mwena kuzino sibia ude nyuate ndongo ngena jiba wa. Mwena ba wela we ndongo. Kufa wano wiki just yenu ye njini ngamba wayo. Waito mwezi mba we ndala. So, echukulu ndongo. Chukulu. Business yo na yone tuundachi. Autundo yolesa. So, nino kuolesa wako. Nino kukulaga. Abantu sija kola bukozi concert. Chitegede ye mukulu gwe bayita Mudra nga babuli akuteekateeka y'endongo nga bweyimiridde. Ayogedde ku nsonga ezibadde zitambula omuyimbi gwe bayita Gurunedi yavaayo n'amuwoninga nga bomanyi Gurunedi yafuna obutakkanya ne Rickman ne beekuba bubi nnyo. Ate nga Rickman ali mu ggaali ya mukulu gwe bayita Mudra. Kigamba nti mu Uganda y'omu ku bayimbi abasinga abavubuka abamutambulirako ab'amaanyi ze bayita eggaali. Kati omukulu ono alina ebigambo yasobodde okubate ng'ategeeza muyimbi munne gwe bayita Gurunedi nti yeetereezeemu kubanga weba bisusaawo biyinza obutaba birungi. Nanda asaba byogerako naye Rickman mutano wange Gurunedi naye mutual friend sibeeranyo naye naye wemusanga tubonga naye
Nalaba anga violence. Magamboli ya kuboli ya chupa bichi. So, chofunye. So I'll be like, wote umana weka wempe. Ayo gira, wote umana weka. Nabi adala siri violent nga umani. Nengo usobozi weuli, ubeda violent. Nabi adala, so ubeda ngo yogira nenga tosobola. Na ye, techetaga kubeda violent. Koze nsi nkulu, bantu bakulu. Tabia amba, poze ngo inacho sindika. Wena chuo pushinga, so chikoze sa. Nasuwa sanga, omuntu nga heta jagumi nkiliza. Wabele we mbele sukane kuchoro woza, chitakira. Mabana banja wabele kubalanga, batano wo, batano bange. Ngomuntu wakena kwa omanyi. Chitakende, ategeza za gulu nedia inakubatenga yeteleza kubanga. Echidi, ekawe mpesi changuwa denakamu. Nenga techeta agisa kuwea violent. Ya natunu ya victim, nenda victim, chua sinzo kukula cha. Okulu mziwa. Uwele kumani kwetuwa alaba, shitegira. Juki ya grenade tea yangu wa kuteka yo, shitegira. Nenga na internet ya jina. Nenzo wama grenade. Chiku ina wakobuti, Sima nicho wa iwara ni lanae katinze siso wa kugura urutalo. Sina urutalo. Urutalo range lubeda wakati wange na ange. Mpozi ye wabari no urutalo. Aso kuja. Nenga zingo mungu. Najwa urutalo wetu gambi la sirando. Nenga chenzo gamba. Mtu yena mumbele yo. Togenda mazina ganchi mango ute mchira. Kuko na korensonga. Kuingira mumbele abantu jivai nuko gira. Kubaja jo gira. Atawe bajo gira ko. Mutabuka. Mugena mumbele endala. Bule umuwa shuvula. Shitegira. Bule umuwa ino usawo ziwe mungeri. Ala wazinze samu gana kwa yimba kawempe. Na munga amba. Kuhute umanaweka. Nga umutu wana yo gira. Anaye mwagawe uzivu. Shitegira. Na yo mtu wacho girecho. Mula wengo msiru, kati nze ndi dawa, kati nze ndi msiru, kati... Chitegende, ye Mudra nga anyo nyola kumukulo yu gwa ita gulnede. Ategeze zanti, abagama nti asinge gali. Bobo gamba nti asinge gali, Mudra ya jisinga na ye, agama na ye alieni skin. Agama mu Uganda ye singo boli yao, kubanga na yeba mutenda na ye, ate alieni skin na ye ajitia. Nabiyo vigamba, ilanga weba gamba. Omuntu asinge gali alieni skin, asingo bila nava. Na inge cho siye chukulu, siye chukulu, chukulu muziki, business, jetuli. Mungana ya musavira okole, grenade. Musavira okole, bebulu nje ndongo, yogede maso. Kubanga muna ya sifaba kutandikile ndongo. Ate gojiso bola. Tuwa kusanga wavayo nze, na kusanga wavayo. Okuo gira ko, mdaba gira. Ata sobola yogede just mba nkonde minga act the act of bloodshed tebeza mzingi egiasi ya ye kuten singo shitegele ate oliva munu ate negazijuki ya wano vya kola che vya gwera au naenga teka wakarunji ya kwa okaisi za mori ya sinzo kosewa